Nathan Omron, ow'emyaka 25 ng'abadde akola ne kampuni enkumi y'obwannannyini eya Royal Security Group Limited, afiiridde mu ddwaliro e Lubaga gy'abadde addusiddwa oluvannyuma lw'okukubwa amasasi. Omuntu yakoze ki? Eyakubiddwa amasasi. Ne bagamba yabadde musirikale akuuma wano ku supermarket. N'ebintu ebitwalibwa. Omron abadde akuuma ku supermarket eyitibwa Flower Super Shoppers esangibwa ku Nabunye e Lubaga abazigu gye baalumbye ku ssaawa nga 3:15 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero. Kigambibwa nti abazigu baakozesezza emmundu kika kya pastola. Abazigu abagambibwa okuba kino baajidde ku piki nga bayina ekipastola. Oluvannyuma lw'okukubwa amasasi, abazigu baakuulise n'emmundu ye ssaako ne ssente ezitannamanyika muwendo. Lunaku lwa jjekiro twafunye ekikangabwa ekyabatujju abazze wano okusinziira ku mawulire ge nfunye bazze ne bakuba omusirikale wa wano akuuma wano amasasi natwala n'emmundu. Abakulembeze b'ekyalo kino beemulugunyizza ku poliisi gye bagamba nti yatuuse kikeerezi okutaasa omukuumi ono. Ekyokulabirako tulina okubeera nga tulina abasirikale ab'ebitundu nga bakola, naye abasirikale we bali ate tebakola kye bateekeddwa kukola. Nze nandirowoozezza nti bakama baffe abakwasa eddembe bandibadde bongeramu amaanyi okulaba ng'ebitundu byaffe twewala enjegezifaananako nga zino. Abakulembeze mu ggombolola y'e Lubaga nga bakulemberwa mmeeya waayo Zaki Mbeera ze baagala poliisi eyongere ku basajja baayo mu kitundu kino okusobola okulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Ng'eggombolola tusaba poliisi ekulogwayo enoonyereze bani abakoze eki butemu obwo ate tusobole okukwata abantu abo abazze batwali mu nsi kubanga emmundu ezo tweralikira tibaiza tuzikozesa ku bantu abalala. Ke bennyini basaana banoonyerezebweko abamu kukiteeberezebwa nti bye bayinza okuba nga beenyigira mu muze gw'okwazika emmundu abatujju oba abatemu oba ababbi ne bazikozesa ate mu kwagala ate okufuna ebyokulwanyisa ebirala ng'emmundu. Poliisi yatuuse mu kifo kino era n'etandika okukuŋŋaanya by'eyinza okukozesa okunoonyereza ku bazigu. Era ng'essaawa zino tuli ku muyigo gwa mmundu. Kunoonyereza kukyagenda maaso tweyambisa CCTV kamera ez'enjawulo okulaba nti tulondoola abazigu bano. Obulumbaganyi ekika kino si bupya mu ggombolola y'e Lubaga nga gye buvuddeko waliwo abatamanya ng'amba abaalumba essundiro ly'amafuta ery'erusaze ne bakuba omukuumi amasasi era ne bakuliyita n'emmundu ye. Tekinnategeerekeka obanga akabinja ke kamu akali emabega w'obulumbaganyi buno.